share for me this video. Good morning, good morning, good morning. Kansubire nti muli bulungi. Page yaffe tugenda gizaawo ate tukikube bulungi nnyo namaanyi. Share for me this video, please. Share for me. Sharing lako tuwere. Muliwa. Bambi, share this video. Share, please. Share. How are you doing? Mukwano kansubire nti wasuze bulungi ye. Share this video. Njiretedde mwina ddala mu abakyala. I want us to talk about something here. Nga wetwejjanjaba. Share this video. Tuweleko like watuwela 10 tujja kutandika abalijja banaatusanga naye tuli batono. Share please. Mugamba mtya muli bulungi. Nange neyagala sharing a video omukyala sharing a video itane munno ajje tubeeko bye tuyiga ate nga we tuwona ekitegeera njagala tubeeko kye twogera okugunjula abaana omwana ow'obuwala teguba muggoba maama kuba ebintu bikyuse nnyo nze ngamba bulijjo okoma okkuba omwana ate n'okumulalula naye kati tuweze ndaba. Please share the video. Sharing a video owomukwano nkwaniriza bane mbabuuzaako mwenna gye musinzidde mwenna abalwadde mukama abawonye abaviiriddwako abaabwe mukama abagumye ateera emyoyo gy'abagenzi mukama giwumuze mirembe. Yes, mbaniriza abakyala tuze twejjanjabe. Woba olina eddagala lyonna ly'omanyi ng'omanyi ne kyeliwonya, please just write it there in a comment. Nange nina waneeno byensize nabyo ebitonotono byengenda okuba nga mbalaga. Please share for me this video. Invite others. It's a beautiful morning. Today is Monday. My name is Amanda Magi Omugalanda. Nako mukateekeko sagala byakunziba. Please share the video, liking a page. Atenga every Friday tubeerako nga tunoonya. Hi Obote, nkwagala nnyo mukwano. Brian, how you doing? Hakim, how you doing? Kansubire nti oli bulungi. Share this video. Kansubire nti muli bulungi. Tuweleweleko nga we tuwera. Yes, share this video please. Webale kusiima Hawula darling, webale kusiima. Lwakuba atakatambala kange kaagala sumuluku kandowooza okwogeredde bubi. Abakyala muliwa tuyige. Bane share this video. Nze njogera ku mukyala ono ali mu nnyumba y'Omuwarabu. N'omukyala oyinza okuba nga Uganda naye nga tomanyi. So njagala tweyambe oluusi tufuna endwadde naye nga tetumanyi na wakuzijjanjaba. Okitegeera kati sooke twogere ku ddagala lino. Later nja kuleeta omulamwa guli nti omwana ow'obuwala okumugunjula teguba muggo. Siri muzadde, sinaba kufuuka muzadde naye kanjogere nga ku mbeera gye nakuliramu. Siri muzadde but I think ngenda kuleeta point eno nti okugunjula omwana ow'obuwala teguba muggo. Nawankubadde siri muzadde but I think embeera gye nakuliramu ne kubyendaba oba ne kubyempulira, we are going to talk about it. So abakyala kantandike na kino okuba nange kimpisa bubi nnyo. Gwe omukyala ng'oluma olubuto lwa periods nga buli bwogenda, in fact teruba na lubuto muneno wansi oba mwe bayita mu ndira. Buli omu kala alina bw'ayisibwa, okitegeera? Buli
buli omu alina waayisibwa naye wobanga olumwa olubuto olwo ng'ogenze mu periods. Mulaba ono sata abali mu nnyumba y'Abawarabu ono sata mumanyi nze kyenkola kati buli wempulira nga kuba woba wanootera okgenda mu nsonga ofuna sayiniz ezo. Nze kati buli wempulira nga sayini ezo zizze nsooka fumba kano kasata mukamanyiye buno obukoola mubumanyi bwe nsooka okufumba mazzi nensooka nenywa kaakati bwe mmala nengenda nenteekako hiita. Mulaba amazzi agagoocha baneeteekako hiita. Womala okunywa ono sata genda weewe eddakiika tuula mu kinaabiro weeyiire amazzi kuno ku lubuto bwoti agoocha weeyiire weetoolooze bwoti muneeno ng'omaze okunywa sata ono weeyiire amazzi agagoocha geeyise muneeno we mukiteeka waneeno nnyo okusinga. Kati bw'omala nga oluddeyo ng'eddakiika nga 15 nga bamaze okunywa sata ono ng'ogenze n'oteekako hiita amazzi agoocha n'oteeka ku lubuto weebakemu eddakiika 10 n'ezo 15 maidiya olaba olubuto olwo lujja kutoowolokoka ojja kuzuukuka ng'owulira bulungi abadde talina kyosobola kukola wallahi obulumi bujja kgenda. Nze nange nali mmira eddagala okitegeera nali mmira eddagala oba osobola oteekerako ne kapanado kuba kapanado ko tukamanyi nti tekalina nnyo buzibu naye ng'osose kunywa zata ono n'omala n'okola ki n'oteekako amazzi agoocha ku hiita eyo kitegeera ojja kuba bulungi osobola n'okumirirako kapanado. So ono zata tumumaze. Sata ono tabula mu nnyumba ya Muwarabu buli Muwarabu alina zata ono nkikakasa kuba bamuliira mugati mubimanyi abawala okitegeera. So zata ono mulungi nnyo ku lubuto ng'oluma olubuto ng'ogenze mu nsonga obulumi obwo buggwawo. Mulaba kati tugenda mu winter si kyekyo kano akantu mukalaba lwakuba nakajjako ndabika akantu naye bwe kati bwe kali munda. Kati mumanyi we tugenda mu winter tuluma oluusi ekifuba sekifuba kino ekikololwa fayini nakyo kibeerawo naye nga tulumwa ekifuba n'owulira ng'ekifuba kiwenna kikuzitowedde. I think mwenna mufuna embeera eyo okitegeera mwenna mufuna embeera eyo n'owulira ng'ekifuba muli kikuzitoowerera ng'olinga alina ekintu ky'oba ositudde toba mulwadde naye winter okitegeera ate oluusi tetulina na byakwambala bitubugumya okitegeera. So olaba kano akantu lwakuba akantu k'okungulu nakajjako olaba kano akantu okeesiga bwoti mu kifuba olaba woba onaaba bwoti kuba hiita zibeerako wenyige n'amazzi ago mu kifuba kati womala okunaaba weesiga akantu kuno mu kifuba weebatye womala weebikke oba ng'ogenda okwebaka weebikke blanketi ekifuba ekyo kikendera nakino ekikololwa kyennyini kati nga ku makyo kitegeera. Stella yes long time bannaye kansooke bannaye neera mbagambe page yaffe eri mwenna abaali banfollowinga ku page yaffe eri enkadde School Life of Love eriko akafaananyi nga nyambadde green bane page yaffe eyo yatonoonekako badge hankinga. So eno page yaffe nga eriko akafaananyi nga smilinze yeeriko kati bambi just like the video like the page mbaniriza nnyo mbaniriza. So mbadde mbagamba kano akantu okeesiga bwoti mu kifuba nomala neweekavalinga bulungi nnyo ng'omaze okunaaba nolaba kuba ne kumakya oluusi sometimes mumanyi ozuukuka oluusi okololakolola ssenyiga akutte keesiige bwaneeno yambala olugoye sabika weebikkirire kuba tugenda mu winter. Mu kusooka nali ngamba oba nfunye bulwadde nga naakajja emabega nga mpulira ekifuba nze nakinzitowa bane nga mpulira nze nasibitegeera naye kano akantu okeesiga mu kifuba. So ekifuba ekyo kikendeera. Obwakadama mbuluddemu so njogeza experience bagundi njogeza experience. Mulindeeko katono waliwo eddagala lyenjagala obbaleetera gwe omukyala ng'osiiyibwa wansi mulindeemu katono kanzije. Kakano
kati nze bakyala mu nju y'omuwarabu muno mbadde wandwadde mulaba kana akaveera konna kaddagala good enough. Sometimes wendwala nze bantwalako mu ddwaliro, so mukyala munnange mulindeeko nnoonya akadagala mbagambi yo mbadde nalyo mbungi sijula wempulirira nti kano kannuma nzijayo buuzi nga mmira munnange toyinza kukola nga oli mulwadde lwakuba siritegeera ndabika nali mikisinga ate nalijja mu bupapula naye gwe omukyala ng'osiiyibwa wansi mulaba akantu kano kuba sometimes baby ekintu nkikubye ngenda mu myaka 3 inshallah ngenda kuweza 3 years mu bwakadaama kakati mulaba akantu kano akwe kati wobanga osiibwa wansi waliwo amakalenda ge bampeerako bino nze sitya kubyogera kuba zino ndwadde zitukwata nga bulijjo sigamba nti tuba bakyafu naye tutambula okitegeera tutambula maybe eyo gyogenze mubimanyi so nofuna okusiibwa wansi eyo ate emabegako ate n'ekirala sigamba nti nooba oba mukyafu mulaba emabegako tubadde mu sama omusana nga mungi oyambala nika oyambala kyandawe yakwegamba wenna n'oba nga toyinawo siza wansi eyo ebyo byonna biviirako okusiiyibwa okitegeera kaakati muno mu bisambi we mujjamu engeri y'obutulututtu mulaba kana akadagala newoba oyina ekintu kyonna like oba nofuna ekintu bino ebibakubakuba n'olaba ekintu nga kya bulaka nekijja kana akantu okasiigako bigenda newoba oyina obadde osiiyibwe bivaako okitegeera obona obulumi obwo kakati ndowooza mukitegedde kaneeno baby share the video bambi liking a page ate tosuba every Friday tubeerako nga tunoonya okitegeera mwenna abaali banfollowing ku page eri mukimanyi engeri gye tukikolamu ate ekintu tugenda kiteeka ku level endala every Friday tubeerako nga tunoonya naye gye bujjako awo ekintu tugenda kiteeka ku level endala okitegeera just a matter of time tuve mu kiyumba kino tusooke tukifa bakule bulungi nnyo sata twamwogeddeko gwe yakatwegattako tuli waneeno bambi wobanga elika emwe bakayita kanene akantu elika emwe wobanga wakatwegattako tulabye twakalaba ebintu bibiri wobanga olina obulumi mu lubuto azinga olumwa ng'ogenda mu periods twogedde ku zata yono mwenna mumumanyi kuba mu nju y'abawarabu abeeramu zata yono kakati zata ono munywe ng'ofuna signs wofuna sign ng'onootera ogendamu zata ono munywe womala omunywa genda oteekeko hiita amazzi ago agookya yiwaaliwa ku lubuto ndowooza mulaba abawalabwe balina kinene ekintu kiba kya plastic kye bateekamu amazzi agookya nali neebuuza kikola mulimu ki nga buli kaseera ngamba teekamu amazzi agookya my dear bebo nabo bafuna obulumi bakyeteekawo bati ku lubuto kakati mukazi wattu gwe oba tokirina kozesa amazzi agookya teekako wali hiita wogenda okunaaba kozesayo eddakiika za 30 weeyire amazzi agookya gonazo okunywa kazata kano osobola okuteekerako ne panado kuba bannaye ekintu ekyo kiruma maidia tekisobola kuluma ngeno okola emirimu olina okoza ettooyi gwe bayita mu bimanyi oba olina okufunawo ka first aid you get so kano kazata kajja kuba kakuyamba ngambye omukyala nga osiiyibwa wansi eyo kano akantu bakaita elika m kako kajja kuyambako ne bino woba olina ebintu ng'ebya black ebigulu byebyo ku mubiri nako kabitwala nayina waneeno ekintu waneeno simanyi ngeri gye kyajjamu naye nekizigira nekikwata nga kya black naye we nagenda mu ddwaliro bino bye bampa gwe ng'olina ulcers njogera ku ddagala lye nninawo waliwo lina eddagala nalyo woba ng'osobola okufuna chance ne balikuleetera bwe liti
kano konna kaveera kaddagala bakyala nze sikayana kati mulaba eddagala lino lirimu obuntu munda wolisumulula linyeenya mulimu obunyeenya baliyita batya nze saasoma nnyo akagambo nno mugamba tekayulika naye nga weriti werifaanana ebigambo bibyo nabiyuza tebirabika bulungi naye eddagala lino lirimu obunyeenya munda oliwulira naye bambi woba olina awusa olimira ogenda kulya mmere before you eat osooka kulimira munnange obeera bulungi nze buli kimu kinnumidde mu nju y'omuwalabu muno lwakuba mukama mulungi weŋŋamba nti ndi mulwadde bantwala mu ddwaliro munnange kakati ono simanyi mwe mubuyita babuyita batya gravos buno mubumanyi mukyala munange ng'erinnyo likuluma ng'amannyo gakuluma sekula bebi teekayo mu linnyawo wennyini awakuluma bujja kuyamba mubumanyi kuba babuteeka mu muceere mu kabuli bwe buno erinnyo nga likuluma oteekayo ate era nabunene obuntu bulungi nti singa oba osiyibwa wansi eyo nti obufumba amazzi gaabo n'obutawaaza nti ofunawo enjawulo bulungi then n'ekirala nga nero obadde osiyibwa wansi eyo fumba amazzi agookya teekamu omunnyo bebi tuulamu ojja kuweweera bw'obanga obadde olina obulumi bungi obusiyibwa nsi nga tolinawo munnange ka first aid ako ke kalinga ka first aid fumbawo amazzi agookya n'abayo tuulamu okitegeera mala siigayo kareizi ojja kubaawo n'enjawulo okitegeera buno tubulabye bw'amannyo kakati waliwo nalina eddagala muliraba baliyita liiryo kakati mulaba muno mukamwange oba olinamu amabwa nelibanga linnyo bino ebibuna ebizimba olaba oyiwawo yakasaanikiraako wallahi ekibino olaba newekibanga kibadde kizimbye essaawa eyo oyiwayo akasaanikiraako nojyamu for example like 30 minutes bigenda okitegeera bigenda so kaako kansubire nti mukalaba bulungi lwakuba munaye kano kali expired era ngenda kukasuula kaggwako naye nga nalikozesa before gyali ddungi nnyo oliteekayo newobanga ekibuno kibadde kizimbe oba erinnyo nga likuluma nnyo olibutikayo bwoto nogira bwoti like 30 minutes olumala bigenda kaako kaakati bakyala ono nti dito w'abawarabu lindako nzija ono dito wa muwalabu so muwalabu tamukuwanga n'ogamba bannaye kaagala kunzita olabaye lino kale kaŋŋambe instead of kuba abamu nti mukozesa sabbuuni okunaaba wansi eyo ate nga si mulungi kati instead okukozesa ebyo oliraba terina buzibu wooliwunyako biwunyanga bikoola kati nawe okasanga osobola okukabba naye nga tonnalikozesa soka obiteekemu woobiteeka bwoti mu ngalo bikola ekyove alinga sabbuuni so mulungi womunaaba wansi eyo otukula bulungi nnyo agoba obuwuka mumulaba yamumpaako kati nange ewe byaggwawo nasigala mubba mubimanye ebintu byakwebeereramu yuno afaanana bwati soto osobola mulaba kuba bamukozesa nnyo gwegenda omukwatemu bwoti womukwatamu ye ajjamu ebyovu womunaba wansi atereezaayo bulungi kaakati mukyala munnange akazigo k'omunviiri ng'enviiri zirabika bulungi mumbuuza enviiri biki kaakano kenkozesa bannange mweteekemu ssente mulabike bulungi okukola mu bwakadama tekitegeeza kusiiwuuka bw'ogenda wofuna akacyansi ng'ogenda n'okola shopping weegulire ku bintu kati mulaba bino ebizigo nabisanga nga guli obukebe 3 just riyala ejo emu okitegeera nga just riyala ejo emu naye ng'oddawe ng'agaviiri gonna gasenyuka nga galabika bubi just sente gwazikola riyala ejo emu
kakati ani abuze eddagala ly'embalabe banaye mwenze nalina embalabe nange nga zintawanya mulaba kwata galiki oyo mulaba galiki mukoone teekamu what lemon galiki mukoone teekamu galiki bibalagala gwe siiga bwoti olaba n'embalabe newebezze n'obeera ng'obikozesa zikala so galiki mukoone teekamu lemon weesiige bebi byokyamu naye obirekamu katono olumala ne bivaamu bigobera ddala embalabe ddala just n'osigaza dark spots ezo okitegeera embalabe kozesa galiki newaba galiki yekka n'okakonakoona gwe kigezeeko embalabe neweebanga weeri gikakoonekone teekako siiga bwoti wobanga olina obudde obuwera osobola oteekako ne ice bwoti nomala oteekako galiki eyo n'oteekako ice naye nga ne galiki yekka nze nange embalabe zaali nnyingi naye lwakuba kati nyambadde makeup ninamu buno obuntuntu obutono obusipotise naye nga embalabe zo sirina ddala sirina ne bwoginoonyamu nti yiina ekubula kubanga ne lulinga ne wengenda mu nsonga zinkuba naye kati tekyali oyo galiki gwe buli wooba ofumba weefuule nti ofumba okitegeera kuba yo omukozesa buli lunaku siigako mpola bijja kugenda aha kakati bakyala kaakano mukamanyi eno nkoma mawanga ffenna tugimanyi si kyekyo nungi okulya naye ate erina n'omugaso omulala nze kambanyumize wano n'osuula ebikuta byayo bannanga ayinza okwogala kati neebuzanga ye mama onaŋŋamba ng'ossekula ebikuta byaki okitegera kaakati enkoma mawanga eno efunza bannanga yo n'okisuula n'akulaba tubyanika wabweru ne bikala bulungi nnyo olumala ne tubikuba mu blender ne bifuuka obuwunga eno enkoma mawanga ogiteekayo wansi eyo kaŋŋambe ng'ogenda okwebaka ogiteekayo bulungi nnyo etereza wansi eyo abakyala mubimanyi si kyekyo yes eno yabwerere mwenna mugirina genda gijeeko ebikuta biteeke mu kasana obigire bulungi nnyo oddeyo nyweze ewantu oteekeko ekkufulu Trichap Herbal Air Cream kaako waliwo bwendabye black seed hewa kaako Trichap Herbal Air Cream kaako black seed Trichap Herbal Air Cream kaako kaliko black seed wansi awo mu kantu akaddugavu era wona ogenda mu supermarket oba okalabayo kalungi bannange mmwe birungi olaba nze kambabuulira enviiri ezange nakyo naye zigonda kamba nyumise mmwe bintu byakwebereramu olaba omuwalabu kati nga olina abaana naye mmwe nze era mbasekerera nolaba oli yenna ng'asiwuse nze wano we baleeta akaziga akapya nsooka kasoma kakolaki bino eby'omu nviiri buno oiro bannange bubbe siigamu ddiya siigamu bubbe weesiigemu teekako akakaaya naye mmwe bannayenze bintu byakwebereramu n'omuwalabu tebamukwasa kisa yeefaako yekka bwolaba nga akantu naye tobba ssente nze ebirala byonna mbibba n'ebiba byakulya kuba owange mukodo nze wano ekintu kyesibba ze ssente okitegeera naye bino byakulya simanyi buzikozige bwamumbi ebyo mbibba okitegeera ebyo mbibbira ddala so baby tosiiwuuka ono mwalabu tebamukwasa kisa oluusi wakuwa ebintu akuwa biri expired okitegeera so olina kwebereramu naye nga naye woba ogenze mu supermarket osobola okkeegulira okitegeera osobola okgenda mu supermarket n'okkeegulira walabayo ka makeup funa engeri gy'okakukusa okasasule wali nze wange naate wetwagenda nga ngambuuza ngate makeup koza anja mutwala waka webityo kale kuba nze oluusi we bantwala ku shopping bandropingayo ne bagenda gye bagenze kati awo mbeera ne choice egula buli kantu konna okitegeera kuba mbeerawo nze kawe mmala nga mbakubira essimu nga bajja bannona
bakyala olaba kambanyumize obeera nga weeyagala n'omulimu gwe ofuna amaanyi agakola ne contract esobola okuggwako lwansonga teweekuba nnyo mbeera mbi teweekubagiza banaye kambabuulire ffenna tusanga obuzibu temundaba wano okudda wano okubawogganira nange nnina ebizibu naye just tolina kubyeraga okitegeera tolina kubyeraga olina okufuna ebintu ebijjako nobeera nga kwegamba weeyagala osobola n'okumalako contract n'okwata endala weefuule nti wabimanyiira my dear. Nze kati wana abaana we banvumanga nange mbavuma kyanvumye kyemmuddamu oba kibi ye lwaki aba akinvumye maama we ng'awulya n'atamugambako wanvumanga nange mmuvuma kati nno baayiga kino nze wano buli omu anvuma kiraba ebinnyo buli kati nabo baakiyiga yambuuza kitegeeza kikonze kitegeeza oli mulungi naye nze buli anvuma mugamba sinikira muli ebinnyo nabo kati baakiyiga bampita magi sinikira muli ebinnyo kati mwe baana mwemuddawo ne mwekubagiza olaba ekintu nga okyetaaga tolina ngeri wa kukifuna ng'olina wookibbira bebi kibbe mwe mumanyi nze kati kambabuulire wano aleeta bukobosi bene n'obulyanga enjala ennuma ku makya okitegeera bu breakfast busigaddeyo butono nze kyenkola buna bukobosi kati jjukira akaveera kabeerawo ngenda ntoolako kamu kaŋŋamba ziri enveera 3 mwe bana baalabu bakodo mulaba nti ebyokulya nti tekiba naye n'ebyokulya babikodowalira okitegeera bebi nzibako kamu nga namwe muba mulanziba ne mpulira nga nange binsesa bintu byakwebeereramu mukyala okitegeera sobadde byebyo nalotereezaamuko wano kano olive buli omu amumanyi si kyekyo olive buli omu amumanyi njagala kudda ku mulamwa gwaffe olive simanyi owamuwafanana naye owaffe yoono olive osobola omukozesa buli wamu oba oyidde omuliro osobola okusiigawoko bino oba tolina karaizi munaye nga kaweddewo tebannakugulira osobola okeyambisa mu nviiri n'osiigamuko buli wamu kwegamba n'omunywa mulungi munda so yono buli omu amumanyi oyo kuba buli omu bamukozesa kakati yono kakyakalala kesitabalaze bannange temutuwunyirira nkwawa bakyala newe mudde e Uganda bannange nze kambabuulire sijja kwepanga nze omanyi njogera mazima seepanka nze buno nali sibumanyi nabusanga eno naye kati okuva we nabuyiga mukyala nja bugulanga kuba bannaye owulira bulungi nnyo obeera comfortable kitegeera so kagule bebi oleme kuwunya nkwawa simanyi kuba buno siyenze yabwegulira oba kameka naye ndowooza tekaweza buyaawo diodinat mubumanyi mwenna mukyala leka kuwunya nkwawa ngozze Kampala nze nali sibumanyi sijja kubalimba nabulabira wano mwabeefuula ab'ekitalo kekano siigako mu nkwawa kagoba totuuyana obeeraawo kwegamba wenna ng'olya swaga mwabatayagala kunaaba kakuyambako so I think ebyo tubimaze kikye siraze wano mu byendeese buno mwonna mubumanyi bakyala temwebuzaabuza ffenna tubumanyi kye bukola omugaso gwabwo si kyekyo tubumanyi omugaso gwabwo naye bakyala temunnenya nnyo wenajjira nali ndimu amaalo sibalimba kati nze mukazi wattu nandibiyigiddewa mundeke nze seefuula kye siri so bakyala bye bino so tuddeko ku topiki yaffe katono sawa zizo zigenda mu nnya kakati bakyala okugunjula omwana ow'obuwala teguba muggo teguba muggo okitegeera teguba muggo bakyala bannange omwana ow'obuwala omugunjula teguba muggo sirina mwana sizaalangako siri muzadde nze by the way zino ze mbeera zange mbeera musanyufu eva Nalule is my ogi, I think. Asobola okunjulira zino ze mbeera zange. Mobile habibi.
Gilisi shoye nawe tontawanya subuli kati mulaba okugunjula omwana w'obuwala teguba mugo mukyala munnange gezaako fuula omwana wo ow'obuwala mukwano gwo fuba nnyo okufuula omwana wo ow'obuwala mukwano gwo ojja muwonya ebintu bingi omwana tagenda kutya mulaba ekireetera abaana abasinga okwonooneka bazadde muli bakambwe mukambuwalira omwana n'okambuwalira omwana wenna n'obeeranga omwana n'akutya naye ng'ate maama nze ngamba wandibadde nga you're close to your daughter okitegera kimuwonya ebintu bingi byeyandigambye mukwano gwe omwana ategeera let me tell you omwana nga wampisa nga ategeera amanyi waakoma amanyi nti kino nkigamba mami kino sijja kimugamba mukazi munnange nze waliwo abakyala abentunuulira bambi n'omutunuulira nga mukyala mukulu ali mu myaka gya mwana wo gya mami wo sorry naye ng'ali ku kyeyo apatikana ng'alina abaana abakwenkana bali Uganda abakolerera n'ogamba ye mama yandibadde ewaka ng'atudde abaana nga bamukolerera okitegeera kyokka nno weesanga nga mukazi wattu n'abaana bakolerera tebafaayo bali weebatyo mukyala munnange kankugambe oli ku kyeyo okolerera omwana wo kali mu secondary kawala mukazi munnange kabuulirire gwalina okukabuulirira wonna okaleka ensi ekabuulirire ensi ejja kukabuulirira nkubuulira ensi ejja kambaga abaana olusi bye mubakweka babimanyi kati kambagamba omwana wa siniya wano abeera sharp omwana wa siniya wano aba amanyi buli kimu mbabuulira aba amanyi buli kimu lwakuba kasobola okutakulaga ne kabeera nga kasilent bana naye nga kamanyi buli kimu so gezaako okubeera nga your friend to your daughter whereby nga sometimes asobola okugamba mami omanyi mami kino bwekiti ne bwekiti okitegeera nga simanyi oba ensonga yange eyo evaayo bulungi mugambe munnange ondaba yadde onsabye essimu eno n'engikuwa naye eno gye ndi siri mirembe munnange nandibadde awo bw'oli ne tubeera ffenna naye nkukolerera faayo soma mulage tomulaga nti wakusaba mami njagala ssimu ojja gimuwa mulage nti omuwadde essimu eyo naye mu butuufu oyita mu buvubi ogifuna okitegeera oyise mu buvubi ogifuna mulage nti buli kintu kyonna banaye kambagambe twabeeranga mu ssomero nga tulowooza nga tulina n'endowooza nze bwe mmala okusoma nja kgenda nfune omulimu nga tetulowooza ku bulamu bwonna bukaluba ng'oli wabweru okitegeera so oba ng'okyali mu ssomero oba n'endowooza nti ebweru ebintu byakkakeeka bannange ebweru buli kimu azino buli kintu kyonna osobola okukifuna naye bannange ebintu biba bizibu okitegeera ebintu bikaluba bannange abaana mukyala munnange wobanga omwana ali mu siniyatu omwana lwaki totandika omubuulirira nti munnange woneebaka n'omulenzi ebinaavaamu luba lubuto ndi mukazi munaku tondeetera wano olubuto munnange weewe okitegeera tomukubye but mu bigambo ebyo omwana wona ofuula nta okra lindako katono omwana wona omumanyisa nti okumubuuliriranga n'ogufuula omuggo my dear omwana ajja kubeera successful okitegeera omwana ajja kubeera successful than omukuba ogenda kuba omulalula naye mugambe munaye kati olaba stage awo watuuka webeebaka n'omulenzi ofuna olubuto naye munaye tokikola ndi mukazi munaku mulage nti oli munaku you're working hard okubaleetera emmere ku mmeeza okitegeera balage nti okola nnyo okubaleetera kye baagala ku mmeeza naye buli wonoogira omwana n'akusaba essimu n'ogimuwa fine teri muzadde ayagala kulumya mwana we ng'alina ekyo kyennyini kye yeetaaga naye sometimes mulage nti ekintu ekyo okikolerera mulage nti sometimes ekintu ekyo kikaluba okifuna mulage nti waliwo embeera enzibu ennyo nze nanyigiranga mama sometimes ne mugamba mama njagala kino n'atakikuwa bane n'ogamba ba mama tanjagala naye bwe nagenda nga nkula nenkola ku ssente nagamba bane mama bye bino bye yayitangamu you get believe me abakyala abasinga muli ba single mothers ennaku zino ba single mothers bangi kati mukyala munnange onaabanga ye gwe mama gwe mwana gwe mama w'omwana wo gwe taata w'omwana wo gwe ssenga wa maama wo n'omuleka ekyo n'otamubuulirira ensi emubuulirire bannange omwana akoze ne single mothers ngamba asaana kubeera successful
kuba bannange abakyala bawala babingi nnyo mu kuza abaana buli omu alina story ye. Lwaki njogera bino buli omu alwako ne story ye naye nze ngamba omwana akuziddwa single mother yandibadde successful nnyo. Walaba nga akasente katono muyeyize bwe muwala gwalya ye yeepanka mama wali awo ne sukaali amubula oli eyo sinika binyo lwaki tojja n'oyoza ettooyi my dear? Lwaki tojja n'okyusa embeera gwogamba abaana abaliyo abawala bo tebalina musaayi? Bannange nze simanyina kumanya naye nga bannange bakyala mubuulirire abaana ab'obuwala. Mubuulire gwe by'omukweka just know that abimanyi. Kati wogaana omubuulirira gwe maama ani agenda omubuulirira? Ani agenda omutuuza? Okitegeera mubuulirire yogera naye omwana ategeera amanya nti wano wenina okukoma ne mami n'osanga omukyala ali kaleerwe alina abaana abannenkana ewaka naye abaleseeyo beebase ye ali amenyeka kaŋŋamba oba atunda wooteri. Lwaki otunda wooteri okozesa abakozi ng'olina abaana ab'obuwala abasobola okukuyamba mu wooteri? Okankubuulire maama gwe weweewa ekitiibwa abakyala kuba bagamba nti abakyala ba wooteri naye kankubuulire omukyala ng'otunda emmere oli wa wooteri weweewa ekitiibwa. Believe me tali musajja ajja kujja amanyire mwana wo nga gwe maama weeyisa bulungi Kati lwaki oteeka abakozi mu wooteri ng'olina abaana ab'obuwala awaka abasobola okuyambako? Ate sina babuwala bokka n'abaana ab'obulenzi mu bayigiriza okukola. Ennaku zino tekyali nti gino emirimu gy'abawala giri gy'abalenzi. Ndowooza mulaba abaami obasanga oli asiba enviiri. Okitegeera? Naye ng'edda twagambanga enviiri z'abakyala bokka. So mukyala buulirira omwana ow'obuwala. Tomukuba kuba oba omulalula naye gwe fuula nti omuggogo kumubuulirira. She will be successful. Naye buli lw'onoomukweka n'oleka ensi emubuulirire ensi ejja mmubuulirira. Okitegeera? So bannange ebyaleero kangenda ate mpa omwana w'omuwala gutya. Chai tunadda mbane just like the page tubeerako every Friday nga tunoonya ate nkyaleeta ebirungi ebirala bingi. It's a matter of time. But the moment I step out of here, buli kimu ngenda kireeta. Okitegeera? Buli kimu ngenda kireeta ebirungi byonna bijja. So mukwano okugamba liking a page every Friday. Don't miss the show. Tubaako nga tunyumirwa, era tuleeta emiramu egy'enjawulo eno we tunoonya abaagalwa. Okitegeera? Ekintu tugenda kiteeka ku level endala. Like the page. Nsigadde nze Amanda Magi. Abalwadde mwenna bannanga abakyala tukole. Abakyala tukole buli omu waali anyigirizibwa. Buli omu waali. Mmwe muyinza okudaba nti ntaddeko kano ka lipstick. Naye mukyala nze gwe mulaba nkola. Mmwe ebyo bye mugamba simanyi ofunayo essaawa 2 ez'okwebaka nze sizifuna. Kati ndi wano ndina mwana wanaakomawo ntandika okoza ebintu fumba biki mubimanyi byonna. So bakyala buli omu waali walabira omwezi n'enjuba todduka mu kiyumba wajja omanyi nti ogenda kukola mu kiyumba. Gumiikiriza soma embeera wooli tereeza embeera wooli woba osanzeewo empisa embi. Mukyala gezaako kyuka buli kimu kijja kyuka. Tewali ffenna twasanga embeera buli omu waali nga toyinza nakunywa ku mazzi naye kati tuganya lwaki lwakugumiikiriza kola ng'olina ekigendererwa. Gezaako kale okuwuliriza ku bugambo buno oyinza okuba nze Magi sikulabikidde bulungi naye mukyala kuba ndaba nnyo abaana banaye twewala emikwano kale tosobola kwewala emikwano naye tubeere n'emikwano egituzimba. Toyitiriza ate mikwano mingi nnyo n'ebirala tujja byogerako naye mubeere bulungi. Woba wajja ku kyeyo wekka leka ataakuleeta kumalira biseera, leka ataakuleeta kutandika kugamba fa mu kiyumba ojje tubeere nno ffenna. Ye yakuleeta maidi ojja ku ending up nga weetunda bwetunzi. Okitegeera? So bannange ebyo nze kangende neeyoleza ettooyi zange bakyala ze zimbeezezzaawo. Okitegeera? Mamange yenywera kasukaali njoza ttooyi sizirinaako buzibu neeyoleza ettooyi zange. So gw'atayagala mulimu gwe nkusekeredde ne bakubuuza okola kiwonna ng'otya. Lwaki tobagamba nti oyoleza ttooyi? Mukyala basooka kwavula oluvannyuma ne bayimirira baabo ne batambula. So yagala omulimu gwe ne Katonda ajja kukwongeramu. Ajja kugondeza mu mbeera naye buli weoli yakwekerera banne bakubuuza okola otya toyagala kubagamba.
it means that tosima nekyolina nga ate waliyo abakinoonya. So ne Katonda aba akutoolako. Mubeere bulungi, mweraba nsigadde nze Amanda Magi omuggalanda wa maama omubwati. Mubeere bulungi, bye bye.